na Uganda okwetaba mu byobufuzi tufuna omugabo gwa Buganda. Nasaba n'akakiiko k'ebyokulonda kabeere kenkanya. Eddakiika zino tukuneetako nnyingi ziri 9 zokka ezakayita ku ssaawa emu y'akawunzi ka leero. Eddakiika zino 9 kkiriza nkwani zonna gy'osinza okuwuliza oli ku 89.2 Emando. So puroguramu eno itandikawo emyaka 28 giyise eyitibwa kkiriza obagaana. Era nkwebaza mwena nja kwebaza abalisa oluwalo waffe wamaffe Katikkiro mukwatizaako mwebale ennyo ddala era temujjanga okwo. Sereko erinnya lyange Sebuliba nalo lyange ndi musiraamu nze Muhammad Medi. Nze nkubuuzako nate akawungezi ka leero okugamba nti weebale gy'okwandibusibira ku mukutu guno otambule n'okumanya ku Lwakubiri. Tulina ebintu bingi otambulemu bingi ebyobufuzi bingi olumu tugendezaawo tukendeza ebyobufuzi nga tubitutte nnyo ffe twabikeera tugenda mu birala n'ebirala ebitaliimu kubanga obwetaavu bo tebuggwaayo eri edutainment. Tusomesa ate tusanyusa edutainment. Programu ya leero ssaawa ffene esooka tulina abagenyi tugenda okubatunula batubuulire biki bazina kansooke mbakwanjulire omu Sebamanyago ali ku nzindalo. Mwami Medi erinnya nze Kasenyi Alan nkola n'ekitongole kiyitibwa The Hunger Project Uganda nga ndi coordinator agribusiness development oba omukwanaganya w'ebyo ebirimwa ate no bizo. Alan Kasenyi erinnya lyo yesebo nga ova mu kitongole kya Hunger Project yesebo. Okay, seba mudiride siko musindalo amanyago neyanzanya sebo mutesiteswa program erinnya Kasule Peter nga ndi muvubuka w'Ewakiso egombula y'Namayumba nga twongera omutindo kw'ebyo ebirimibwa nga sikulabayo Namayumba wa kumafuta town council kumafuta chairman mulema yani ameya Kalyanka Senene oli waayo esebo oli waayo madin kumadze kakati twongera omutindo Kasenene gyali kubirimwa gyali sebo mugenda nchaye Kasenene ajja kujja kukyalira Kasule sebo tuso okubuuza ku munana nsonyiwa kasogede masulita omba obolika kasogede n'Amayumba sebo amanya Alan Peter Kasule sebo oli mvuka wa Kiso sebo gwokola ki ndi muvubuka ayongera mutindo kubirimibwa nga okra pancakes nga tuzijja mu menvu. Oli muvubuka akola ku ongera omutindo ku biva mu nnimiro tugamba amenvu tugakola mu kabalagala emusogolamu omubisi tusogolamu omubisi ebyo kugukamu esebo gonja mukola muki ne mwanyi gonja mukola muki gonja tumukola mu crisps ate mwanyi tugikola mu kaawa ate tulina ne kaawa omulala wa okra bamiya okra bamiya enda kumukola muki ndekuza tuziwawula bwobuzi Kasule sewa mudire gwino muzinda aluza kwatuliza sebo neyanzege sebo omutesitesi Medi Nsereko Sebuliba. Erinnya eryange nze Kasozi Faizo nga nange ndi muvubuka okuva e Butambala era nga nze omu kubaganyuddwa ennyo mu kitongole kya Hunger Project Uganda okubanga nze omu kubakyusa endowooza z'abantu mu kitundu ekyo nga ndi musomesa mu ngeri ey'enjawulo nga bw'onooyongera okuntegeera. Nze Kasozi Faizo sebo amanyago neyanziza sebo mutesitesi erinnya nze Lubega Faizo nga nze district commercial officer ku district y'e Butambala nga nze nkulira ekitongole ekikwanaganya ebibiina by'obwegassi n'enkulaakulana n'obulambuzi mu district yaffe y'e Butambala. Obwegassi obutegeeza ki? Obwegassi okukolera awamu cooperative kiyite cooperative ebibiina bisako okulaba nga tuleeta abantu baleme kukola kinnoomu wabula bagatte wamu amaanyi osobola okuba nga batuuka ku biruubirirwa byabwe. Alan
nga muli bavubuka mwenna bino mubisobola avubuka tubisobola byali badde byafu bakadde bamukadde nze iboma naye mune muli bavubuka okay era ne project y'abavubuka sali mu myaka gyange konze naye era ngambye ono gwe naye konze banavubuka eddakiika ziri 14 akayita ku ssaawa emu yakawunzi ka leero tulina abakulu basene beyanja tulina Alan Kasenyi Kasenyi coordinator ebigambo bibiri agrobusiness development ampuliza so ebigambo nga bigase agrobusiness development ono coordinator mukwanaganya Alan Kasenyi tulina Lubega Faizo ono ye district commercial officer avudde Butambala ntubera ne Kasozi Faizo omuvuko kuva naye avudde Butambala ate ntubera mwana avudde Butambala Kasozi ne Lubega avudde Butambala nitubera newe wafi ku kyalo Kasule Peter omuvubuka kuva wafi Namayumba Masuliita ona Gobero ono Java musajja mukulu ono era nga bonna bavubuka ampuliza mu 12 ensi abazungu baatuula bwe baatuula ne baga nti tukuziruti ensenu twali batugana ensejja tuka mu 12 ensejja kuvaawo ojja kwa ekiyinja ekigwa ensula fena tufe batulimbye limbye ne tukkiriza mwera twasobaga ku bijja byammwe tunasobola ku bijja byaffe ekiyinja tekyavaayo mbere faanagana bwetyo bo batula mu 12 ne baga nti ne batuula abazungu gye baali ne bateekawo ennyingo 8 kye tuyita Millennium Development Goals ekasobola mu nga bigasegase ng'omanya nti amakulu ga njawulo baayunga baatesa ku nsonga 8 kye baatuuma Millennium Goals oyinza okugamba MDGs nembaga nti abantu baavu nnyo tekuwembe tunabanga tukakanye ku bwavu reduce poverty ne bagamba ate ne obulwadde omuntu beera nga baavu balwala nnyo kuba kimu kyonna kibagwira endwadde z'obukaba bonna tebanabudde bukola baba nti wendi wano ki ekiganyi ne balwala endwadde z'obukaba ziba nnyingi ati waliwo era otali bwenkanya mu baffe ng'abantu abali basosobozebwa nnyo okusinga abakyali bakita gender equality ne baga nti ensi eno tekubaako ku butonde bw'ensi ffe baffe mu Uganda tutema emiti enkuba neetonnya naye amataba newati ajja kuba kibayise environmental sustainability kati wakati awo newati abantu bonna tubibaddewo naye ate n'enjala ejja kuluma abantu tukoze tutya ne bateekawo ennyingo era egamba ekwatagana reduce poverty ane baga n'enjala kutuluma kye bayita hunger kati abakulu bano bavudde mu kye bayise the hunger project y'abavubuka youth agrobusiness academies project bintu biri bisatu bina youth agrobusiness academies project ngera abakulu bano bazibanza okweyanjula nja kusaka ne Allen tulimukola budde bungi nja kumanya njagala tubuulire mu bufunze biki ebikwata ku hunger project nze byemanyi byenkugambye byange biri academico nsingize mu byakusoma tukofuna twali tusoma basomesa Millennium Goals mwezi gye hunger enjala Alan tubuulire mu bufunze obudde tulina butono tubuulire ebikwata ku the hunger project mu Uganda kale neyanza nnyo nate bwana Medi mnyongera okulamusaako abakulu bendina mu studio n'abatuwuliriza eyo mwebale kutyoninga kubeerako bwana Medi neyanza nnyo preamble eyo gy'owadde the hunger project Uganda kitongole ekiri wansi wa the hunger project global oba hunger project ekitongole ekyensi yonna hunger project eno ng'ekwatagana n'abantu ssekinnoomu awamu n'ebitongole ebirala ebiri mu mugendo movement n'ebikwekweta ebirala ebyenyigira mu kulwanyisa enjala n'endya embi mu maka ago ge tukolamu mu nsi yonna. Hunger project eno yagunjibwawo mu 1977 ng'ekola mu nsi eziri mu Africa nga Uganda, Senegal, Ghana, Zambia, Malawi, Ethiopia wamu ne mu South Asia
naddala mu India ne mu Latin America. Yes. Kati wano mu Uganda Hunger Project yajja mu 1999 nga etambulira ku nkola eyitibwa Epicenter. Epicenter nja ginnyonnyola kayo maaso. Era nga etambulira ne ku nkola eyitibwa VCA, Vision, Commitment and Action, okunyweza enkulaakulana yaabo bezimbamu obusobozi. Majorly ng'etunuulidde omuntu okwefumiitiriza ku kirooto ekyo nabutya bw'asobola okituukako mu biseera bye eby'emaaso, naye nga ataddemu amaanyi si kukirootako buloose ekintu kyakikola ki n'akirekaawo. Hunger Project erina projects, nayo erina projects ez'enjawulo ezikwatagana ku bavubuka, ezitumbula enkulaakulana, ezitunuulidde abavubuka, abakyala, abaana n'abo abatalina mwasirizi awamu n'ebaamaama. So Hunger Project nayo nga bweri ekitongole erina ekirooto kyeyagala okutuukako. Ekirooto ekyo okulaba ensi okugyeyagaliramu naye nga temuli njala, kyekirooto kya The Hunger Project. Era ekirooto ekyo okukituukako tulina omulamu omukulu oba ekigendererwa ekikulu ekitunuulidde okuzimba obusobozi mu bantu ssekinnoomu, okusitula amaloboozi gaabwe oba okusitula eddoboozi eryawamu n'okukwatira awamu okukyusa oba okuggyawo enkola ez'obutali bwenkanya, okulaba ng'enjala teremerawo. Njogeddeko wali. Yesebo. So kyekyo kye tutunuulidde. Era Hunger Project Uganda erina omukululo okuva kuba kimanyi okubuuza. Yesebo. Mumuli baana bato mu nsonyi bayita abaana bato. Kumbeera abaana bato. Yesebo. Ffe abawangadde ku kyalo kino Uganda. Yeah. Tulabye ebintu bingi ebimu tetubyogera bwogezi. Nibyo tusobola okwogerako mwe muli nti twalina olutalo. Olutalo lwatukuba kati oyo abimanyi bisimu obafu oyo abimanyiye. Kasuli wefa benyiwe kabitegeere waawo. Kitwabakolaawo ku Gombola. Twalina olutalo. Kati mu lutalo toba na budde bwonna bukola kintu kirala. Ekitegeeza sooka erimira mmere enjala ebaawo. Era enjala yatuluma ssebo. Yatuluma mu kiro. Seka ala ni seka enjala tuluma mu kiro ffe abaluwero twayango. Naye nga abatuyiganye tetukiza kulima. Kakati bw'oyogera ekigambo hanga nze olutalo nzijukana nti tatwogeddeko fe ab'olutalo mutuyambe mutya entalo njogera ku kyemmanyi obulungi. Twalyanga maliba skins mu luzungu. Osese seka sebo twalyanga maliba ate okulyako sebo ekyemisana nga kiriko eddiba obuweka n'olya naye ng'oli ku ddiba enjala lwe lutalo. Eyo mugenzeyo alani. Yesebo. Webale nnyo. Hunger Project ezimbye era erina omukululo gw'ezimbye okusingira ddala mu bitundu ebyo ebitaaguddwa enjala awamu n'entalo nga bw'okyogeddeko nti entalo bwe zibeerawo mu butuufu teri muntu asobola kwewaayo okukola, buli muntu abeera mu dduka. So bitundu ebyo tukozeemu okusingira ddala ebitundu eby'omu mambuka eyo, Noya, Amuru, ne wano Wakiso, kuba Wakiso eri mu Luweero Triangle, Wakiso gyetuli, then Butambala, Mpigi, then neri mu Western Region nayo gyetuli. Yesebo. So byetukola bitambulira ku nkola ey'ekitongole etunuulidde ekirooto, okwewaayo, okutuukiriza ekirooto ekyo n'okuteeka mu nkola ebyo ebisobola okuyamba omuntu yenna okutuukiriza ekirooto kye nga ssekinnoomu oba ng'ali mu kibiina. Ekibiina otegeeza sako, kibiina mutegeeza ki? Kubanga ennaku zino balina tebatambuza sako era bannange PDM era kati bino ebibiina otegeeza ki Alan? Ebibiina enjala n'ebibiina obwetaavu n'ensimbi. Ebibiina bino bwe tukola nga ssekinnoomu kitukaluubirira okutuuka ku kirooto kyaffe. Ne bwe tukolanga ekibiina abantu 23
naye ate n'okusukkawo nga mwami Faizo bwagambye okukola cooperative. For example, otunuulidde bano abali mu birime, abantu abali mu birime oba abavubuka abali mu birime kibabeerera kizibu nnyo okufuna akatale akalungi nga batono, naye bwe beekolamu omulimu ne beegatta awamu agali awamu ne galuba ennyama bwe baweeri ennyama esobola okubeerawo nga muli wamu. Yes, nga muli wamu kuba mujjayo amaanyi ne mukola kuba ekyo kibasoomooza, mujjayo n'ag'omu buto okulaba nga mukola ki mukijjawo. Mulina baani waliwo ensi nyennaku njigulako omukono bayita Germany ekwataganya nnyo, yagala nnyo enkola ya federo kyekyantwala ennyo, naye kati nnyumye nabo nyegonyumya nayo omukulu nebinjala, naye bwagala nnyo ebya federo n'okukolera n'okutumbula ebyenfuna. mukolaganyeko ne Germany. Germany singa Germany. Germany kajje nkutira akadingidi. Nsijja okutira akadingidi tukola nayo. Actually mu Germany mwennyini tulina yo the Hunger Project Germany. So the Hunger Project Germany eyo yatuyambako okufuna project eno gye tuliko eya Youth Agribusiness Academies project. Germany yange. Germany yo so nga tuyita mu the Hunger Project Hunger Project German basobola okutulobingira okutusakira yes. Tamba tamanyi Luganda wakiso yamanyi asulita kutusakira yes batusakira kanze katono naye kamula okusaka omusa ali ku Manse Radio akawungeze kutuuse kango tadde ku radio ngoli mu taxi wali kuteeka ko CBS katonda akikubalire ofune ebirungi kubanga abantu obatambuza n'okumanya. Manda Mobile erese bando empya 2 ezigenda kutuukira ddala na ku 30 ku mitwalo 3 gokka osobola okufuna GB 2 oba GB 6 n'eddakiika 6 ezikuba ku buli mukutu. Kati genda ku mutimbagano kyebagamba na Manda Mobile olabe ebikusanyusa obereka awakaawo oteko CBS ku mukutu gwo ogende ku WhatsApp onyumire obuzannyo okuba video call n'abantu bo ddala oli waka nti ekuba ekifaananyi video ng'omulaba ddala ali waka ali mu ffumbiro tali waka naye ng'atagamba ali waka tali waka alimba. Kakati bano bakitukolera ba Manda Mobile nyiga star #49# Manda Mobile onyumirwe. Manda Mobile koleza kampuni etunda ettaka bagita Tabula Properties egamba nti atwagala bannansereko abantu baddemu bagambe tukyaliyo tuli ku masitowe Nansana faba Tabula Properties tulina estate zaffe empya Egombe Ewakiso tulina Ekikugi tulina Gobero tulina Rutisi tuli Ebukalango Hoima Road kona tulina kettaka yogera ekifo Tabula engeri gyali wali ku masitowe yakwata Hoima Road yenna weyagala oyataka lya kuzimba 5 ku 10 oya 10 ku 10 oyina n'olujja kuliko n'ebibala oyagala lyenkana lya kulundirako ekyettaka etuufu eri ebyopa biwanannyini babayita Tabula Properties. Ali ku simu 070M 94 2003 oba 070M 054 644. Bwegala kuumulako bana batwalira ekifo kiri Kalangala ekifo kizinga kiyita Sese kwe kuli ekibuga kye bayita Kalangala gye batadde woteeri eno eyitibwa Boulevard Suns eri yetodde obutonde bw'ensi eri bw'ogenda kuwa emirembe n'essanyu akayiwo kava ku nnyanja wali kafuwa ku booti balina gardens ebimulimu otuula bafuma ebyokulya ebiwomu okuzaama balina abafumbi aba buli kika gwawo jangu koleko honeymoon embaga zikooya tebasuubiza musente tebazituusa tebazikuwadde ne bakubya engalo mu meeting kati okuyita mu mbaga neggwa bulungi noyita awo ne bali emmere embaga nenyuma bulungi oyitaga kuwumulamuko kye bayita honeymoon. Tugenda walala wonna jangu Boulevard Suns Lodge eri Kalangala
balina ebirala bingi abaana osobola okuzanyirayo balina efe kolemu meeting osobola okutuulayo ne Muteesa wajje mugenda ki ekiddako kampuni Muteesa tuddawa tutya kuva 2026 tumutambudde tutya atatikana byakulonda ne mutuula ne Muteesa nga Muteesa kampuni yammwe nga yammwe nga tulina mugabo naye nga kampuni Julia yiyo mu mutima mugenda ne mutuula ne Muteesa ne munyumya nati tukize tutya 2026 lukawedde kandi sobira mukayinza okuba na bino nti naye tuyeweze tutya kampuni nga bwe Muteesa ekifo wekiri Kalangala olinyira na Kiwuga oli Entebbe n'ogenda bookinga 077 mukaaga mm 864 oba 0708 33 46 55 kyekikutawanya kakati ensimbi funa zitawanya nete ekintu kikola sente nga sente zikola bulungi nnyo sente osobola okugula emigabo osobola okufikisinga osobola bingi nnyo sente zisinga okukola sente kati ababitegeera bangi mu bo mwe muli aba Kyaddondo CBS Powesa Sako baagala kyenkugambye jangu wegulira emigabo gwe ng'omuntu mu Kyaddondo CBS Powesa gwese kino wanga muli wamu wamuli ekibiina kya Bwegasi alibadde ayogerako ono muli wamu nga mutegeera muli wamu nga mukola ebintu byemu nga mutegeeragana ebigendera byebimu objective nga zezimu mujja mugula emigabo nkugambye teri kirungi kikola sente nga sente ekola sente wekwata sente zo ezaali zigula zimba kalina ozitwale mu banka ziterekeyo ojja kwa sente zo gye ziri teri bakubba nate efuna n'amagoba ezaali badde sente zaki kakati ejja okuyamba ate mu nsonga yakimanyi ye Kyaddondo CBS Powesa obukadde bwo bukolerere kikulu nnyo esimu eyaba Kyaddondo CBS Powesa ogula emigabo 0757 22 5300 oba 077 8 3 282 nkugambe gulima kyolimpa teri kintu kikola sente nga sente gwizo banka zitereke tumanyi azimba emizigo basenguka baduka dusiba bebinabino batayiro sente zo zibeerayo nkomyeyo Muhanga sente ebyo bitegeera munnyo nkomyeyo Muhanga youth hanga project abakulu bano bwe bali ayada ino muzina Kasenyi gusensuka ngende ate wa obano kale sebo ne yanza nnyo Medi akobana gamudimu yesebo ensi zisinga kutembeta Bungereza UK na Germany ni Germany banabaddeyo bagalanye bya federal yesebo abajamani abo project eno bagiteekera mu ddala sente era nga ziyita mu the German Federal Ministry for Economic Cooperation and Development abangi gye bamanyinga BMZ yesebo then kati fe the Hanga Project Uganda atene tukola emirimu wano ku ground era tuli mu districts 3 mu Buganda tuli Butambala Wakiso ne Wakiso then Ebusoga tuli mu Iganga era kiki ekiruubirirwa ekinene kitutunuulidde okunyweza n'okuzimba obusobozi bw'abavubuka okusingira ddala abawala mu byobulimi Obwegasi abawala baagala okulima ku project eno actually project eno nze ndi real abawala baagala okulima tebaagala kulima naye project eno enjala zaabwe project eno tetunuulidde kikolebwa ku farm naye tunuulidde ekivaayo okyongerako omutindo yesebo so byebyo tutunuulidde okulaba n'ekirala okulanga omuvubuka ono abeera mu kkona akasente yesebo ebigendererwa ebirala tutunuulidde okulaba nga abavubuka 200 abali mu districts zino 3 bakuguka mu nsonga ezo z'okwongerako omutindo kwebyo bye bakola ndekala okwongera okubangulwa okulaba nga omuvubuka ono kyakola akyenyumirizaamu talabeka nga feriya gutwalise feriya baluze ebimuti bya bukulemererwa katono nnyo Alan tuyanze nnyo bweyogere district yagendebwa Lubega Faizo gwenga district Commerce Officer Lubega njagala obuli abatuuliza ku nsonga eyitibwa Hanga Project ne district government z'ebitundu local government siriwo tweyanziza nnyo sebo
ku Medi n'abatuuliriza bwengali ku district local government esebo bwana Medi n'abatuuliriza nga mukulu Alan walambise nti emirimu gyabwe baluubirira okubanga bayamba abavubuka era abavubuka bano be bayamba babasanga mu zi districts zaffe zino mu local governments ez'ebitundu otunuulira enteekateeka eno gye batembeeta oba gye batambuza nti etunuulidde agrobusiness ebyobulimi na butawe babiteeka mu nkola eya business okubanga abaana baganyulwamu nnyo abavubuka mwogera ku agrobusiness academies project esebo balondayo zi district ezisinze okwenyigira mu nteekateeka mu bulimi na bwekityo bwe bajja twakwatagana nabo nga gavumenti ez'ebitundu oba yonna gye bakolera bajja ne basayininga endagaano okubanga bakwasaganya emirimu egyo nga gavumenti ez'ebitundu oba gavumenti eya wakati kuba ez'ebitundu zikola ku ya wakati ekimu ku biruubirirwa bya gavumenti kwe kulabanga tuzza enkola y'obwegasi obujja okulabanga abantu bakolera wamu abasuumuseemukko ku myaka naffe we twakulira twawuliranga ebibiina by'obwegasi nga Coffee Marketing Board, Lint Marketing Board, UCTU ezazibaasi twakulanga tuziraba ebitongole ebyo byalinganga nga bikola bulungi era abamemba bannabibiina abo baalinga ennyingiza yaabwe yalinga nnungi naye olw'enkyukakyuka ezaabeerawo ebitongole byaggwamu amaanyi ne bibanga byagwa kati gavumenti egezaako ebimu ku biruubirirwa byabyo kwe kuba nti bazuukusa enkola y'ebibiina eby'obwegasi yensonga lwaki olaba nti enteekateeka za gavumenti zonna kati ezijja kyokulabirako Parish Development Model PDM emyoga Microfinance Support Center nayo bayamba ebibiina bya bwegasi so si bantu kinnoomu so Hunger Project bwejja netuyambako nekumaakuma abavubuka bano eba etuyambyeko etwawuliddeko ku mulimu buvunaanyizibwa bwaffe tetusulayo gwa naggamba so tutambulira wamu ne Hunger Project okubanga tutuukiriza ekirooto kya gavumenti ekyokubanga tuzukusa ebibiina by'obwegasi mu mbeera eyo Hunger Project ekoze eki wezze mu gavumenti zaffe zino ez'ebitundu local governments bakunza abavubuka okubanga babaagazisa okubanga bajja okukola enkola eyawamu abavubuka baffe mu bitundu ebisinga abamu beetya kuba ekirungi kya projekiti yaabwe nti tebasosola nti batunuulire abavubuka basomye bokka abaddizi degree abalina zi senior 6 oba senior 4 wabula batandikira ddala ku muvubuka n'ataasoma wansi ayakoma mu P1 oba n'ataatuuka mu kibiina kisooka bonna naye ng'alina obwagazi bw'okukola babakumaakuma ne babateeka wamu kituyambyeko okuba nti tukendeeza ku bavubuka abaleereeta bakireereese abakeera okuzannya matatu okuba ludde okugenda ku pool table ne babaleeta ne babagatta wamu okusobola okubanga babaagazisa okubanga bakola emirimu gino egy'enjawulo Hunger Project omulimu ekozenga olutindo okubridginga okuziba ekituli omuwaatu ogubadde wakati w'abavubuka bano klasi gye kunnyonnyodde abatasuumuse nnyo mu kusoma oluusi babeera beetya kujja okutuukirira abakungu ba district eno kati mu nkolagana eno wakati wa Hunger Project ne gavumenti z'ebitundu bazibikidde ekitu omuwaatu ogwo ne tubanga tusemberedde abavubuka bano nabo ne babanga batusemberedde ne babanga okusomoza kwe balina kuba kati nga otunula project etunula nnyo mu byobulimi districts local governments zirina abakugu abalimisa zirina abakugu mu bulunzi mu bulumi n'obulunzi abakugu bano balina amagezi ge basobola okuwa abantu baffe bano abaana bano abavubuka ne basobola okubanga balima bulungi ne bayongeza ku makungula ne byonna bye bajjamu
So okuziba omulimu guno hanga project gwekoze guyambye okuziba eddibu eryo. Ekirala hanga project kyeyambye nti abavubuka bano oluvannyuma lw'okuba kuŋŋaanya mu bibiina bino okubakolamu obubiina bubondo bazisako babayambyeko okubawandiisa. Teri eyo kontagana wakati wa hanga project ne gavumenti z'ebitundu awo gavumenti z'ebitundu zigamba bino ate bano bagamba bino. Ne tweyanziza mukulu Medi ku ntambula gye tutambuddemu tetunnabaawo nakwonagana kwonna. Actually tutambulira wamu ogenda okulaba nga ebiruubirirwa bya gavumenti bikwatagana bulungi n'ebiruubirirwa bya hanga project. So ne tubanga tutambudde mu mbeera ennungi. Abavubuka bano babayambye muki nti oluvannyuma lw'okuba kuŋŋaanya kuba tubateeseteese mu mbeera nti mulimu kanzi katono sebo. Eddakiika ziri 13 zokka ezibula okwera essaawa 2 z'akamwezi ka leero. Ayakatwegattako tuli ne bannaffe abavubuka begatta mu bulimi kiyite kutangira okutaasa enjala. Nkiyite etya? Obulimi okwongera omutindo kw'ebyo bye balima. Mbadde ngenze ne hanga project. Yes. Okugoba enjala. Olwo ngamba agrobusiness mbantegeza ki? Agrobusiness obulimi ebyobulimi ebitunuulidde business funamu ssente. Nze ndi mu luzungu anadda mu luzungu oli bwagamba nti agrobusiness aba ategeeza ki? Muyambe agrobusiness. Agrobusiness kitegeeza butya bw'ofuna ssente okola business ng'oyita mu by'obulimi. Kasule agrobusiness kiki? Agrobusiness nkitegeeza ki? Agrobusiness kitegeeza business eziri mu line ya agriculture nga zisobola okuvaamu ensimbi. Ate muli mu luzungu. Kasule ebyobulimi Faizo Lubega agrobusiness Faizo Kasozi Kasozi bwe utuulira ekigambo ekyo agrobusiness sereko katalimu agrobusiness kiba kitegeeza ki? Omuntu oyo aba abuuse level ey'okuba nti alimu obulimi emmere ey'okulya naye n'atuuka ku level ey'okulima emmere ey'okulya ng'asobola n'okutunda n'afunamu ssente. Abadde kabuze kata kati simanyi mmere wayo kijje nze ngambe agrobusiness n'okulima ng'asobola okufunamu ssente. Oli mutuufu. Yes. Simanyi mmere emmere gyo kijje nze ngambe agrobusiness. Ampulise na gy'oli nkwebaza oli ku mukutu guno ndina abavubuka bato bali mu bya bulimi kutangira njala balima baagala kufunamu ssente. Tweyanze okuba tusobola okutuwa obudde. Ekiseera mu ggwanga mu siyoni ky'okubankinga mu ngeri enjawulo kituuse. Banka bagita Salam Bank ye banka esookedde ddala okuweebwa layisinsi ey'okukola mu nkola gye bayita Islamic banking. Katolooza ndowooza y'abajjuma bukana bayisa si abasiraamu naye enkola eyitibwa Islamic banking. Banka ewaliddwa olukusa bagita Salam Bank. Bakyalire ekole mu matabi gaabwe ag'enjawulo olabe enkola ejjangu okole ssente. Islamic banking gulaba akawunti na gye weetaaga si ekyo kyokka. Era banka egambye nti abantu baffe enkya mukeere enkya lwakusatu mujje mugulewo akawunti naffe tuwe visa card teetaagisa kuba na akawunti yonna. Toba na akawunti bakuwa akawunti eno bakuwa visa card eno ng'okutambuza ebyenfuna byo otambuza ebyensimbi otambuza ebyenfuna byo nga bw'oyagadde. Wadde tolina akawunti ne bakuwa visa card negula amafuta negula mu supermarket. Ensi gye yalaze sente zitambulira ku lubaati. Banka eko yabwere yiino jangu gifune wadde tolina akawunti mu Salam Bank. Kati obuze eririddawa jangu ekizimbe wano jangu kooti enkulu wano ku State Square waggulu awo ojja okulaba bakiyita ekizimbe ekyo kinene nnyo bakitira Lwenzori Courts. Ojja okusanga Salam Bank eno okuwa kaadi si yabwerere ne bakuwa kaadi ne bwe batolinayo akawunti. Ate era bawola ne ssente mu nkola ya Islamic banking. Si abasiraamu bajjumba bamusa bamedi naawe jangu bajja kukolako naye nkwagaliza ofune kaadi eno ate nkwagaliza ojje ofune kaadi visa kaadi eno ya
nga tulina akawunti bakuwa akawunti ngaoteekako sente zo gyolaga yonna ogenda ku mobile money oba kaadi yo nojjako sente. Ekifo bakiyita Forest Resort kiri Lweza, kyakuwumuliramu, kyetooloddwa obutonde, ebisolo byeteddwa bulungi, bikuwa emirembe era n'essanyu. Balina gye bakola engeri gye bali mu miti, empewo eyagala nnyo emiti oyo geography. Kakati emiti gibamu akawewo akalungi kakufuwako. Balina gardens ebimu wootuula, balina emmere eya buli kika, balina abaana bazanyira kids park, balina swimming pool wa Forest Resort Lweza. Kiririddewo ekyo kwata ku Lwentebe nga adda ekajjansi olamutegeka bayita gas awo nagatuka kawo katono ogalengera mu maaso driver ng'oteekako indicator ku mutwe gwa driver ng'oyambuka mpolampola waggulu awo wabula ng'okuba essimu bafumba ekyemisana ekyeggulo gwe jangu olaba abantu bateekateeka ekifo bakiyita Forest Resort Lweza. Bali ku simu 0708 52 19 95 oba 0778 333 486. Sebo tumalize. Neyanziza mukulu Medi. Sebo mukulu Medi n'abatuuliriza government erese enteekateeka nnyingi nnyo ze mwegenda okuyita okudduukirira abantu baayo oba okubayamba okubakwasizaako kubanga balwanyisa olumbe lw'obwavu. Mu nteekateeka eyo emu eriko ssaawa ya leero eya parish development model nga abavubuka mu ssente ezijjako eza PDM ku bukadde 10 obujja ku buli muluka balinako ebitundu 3 ze miliyoni 3 n'okusomooza olusiku tufuna nti abavubuka okufuna abavubuka abali willing okukola oba beeteefuteefu okukola bazze ssente kibanga kisomooza kw'amaanyi naye nga tukolagana ne Hunger Project etuyambye okutusunsulira ne tuwa cream abavubuka bebateeseteese nga tusuubidde nti tubawe ssente ezo bagenda kubanga bazikomyawo. So mu mbeera eyo tweyanza Hunger Project era tugisaba egende mu maaso n'omulimu ogwo such that ssente government zeeweereza tuziwa abantu abatuufu. Tweyanza njala kugenda kewa Kasozi Faizo ne Kasule Peter Nsozi Faizo Kasozi eggwanga lyagala kumanya yogera ku birungi n'emikisa gye mufunye mu kwetaba mu projekiti eno eya Hunger Project. Faizo gwino muzindalo. Omutesitesi wa programu eno kirizo bagaana tukwebaza olw'okutukkiriza okuba nti ffe tutandise programu eno olwaleero ku 89.2 Emmandu Soledio y'abavubuka ab'omulembe guno Omutebi. Nina essanyu okuba nga tugasimbaganyeeko naawe, so abatuwuliriza tusaba nammwe mutuwulirize bulungi. Ombuuzizza ebimu ku biganyulo oba ku byenfunye mu kitongole kino ekya The Hunger Project oba mu programu eno eya YAP Youth Agribusiness Academy Project. Project eyo eri eyaleetebwa ekitongole kya Hunger Project ewaffe e Butambala etuzimbyemu obusobozi oba nze enzimbyemu obusobozi obukugu mu bukulembeze okwekkiririzaamu okusobola okwogera mu bantu wakati mu kutuyisa mu misomo egy'enjawulo. Projekiti enzimbyemu obukugu okusobola okwetandikirawo emirimu gamba nga okugatta omutindo oba okwongera omutindo ku bintu bye tulima nga entangawuuzi okuzikolamu obuwunga gye tuyita jinga powder n'okusobola okuzikuuma ebbanga eddene nga weeziri okusobola okubeera ku katale. Nsobodde okukyala mu abo abakugu abatusingako okwongera okumanya mu mbeera eyo ey'ebyobulimi n'obulunzi gamba ng'ekitongole okusobola okututambuzaako okututwala mu mwoleso ng'ogwa National Agriculture So ogutegekebwa ejjinja gamba nno nga omwoleso ng'ogwa Pewosa basobodde okutuleetayo okwongera okuyiga mu mbeera eyo ey'ebyobulimi n'obulunzi. Mu mbeera eyo ndi musomesa mu kitundu mwenva eky'Ebutambala omutendesi w'enkola eya VCA eyitibwa Vision Commitment and Action esobodde oba etuyambye okusobola okukyusa endowooza z'abantu okuva mu mbeera gye balowoolezangamu ebintu okutuuka ku mbeera gye bayinza okulabamu ebintu basobole okwawula ekirungi ku kituufu oba okwawula kye baagala
ku kyetaago n'olwekyo bitusobodde okubanga bituyambye maliza nakasaba mu mbeera eyo nze n'abavubuka bannaffe twebaza nnyo ekitongole kya The Hunger Project olw'enteekateeka ennungi gye kyatuleetera kubanga mu mbeera tufuniddemu emirimu okuyiga okwongerera omutindo ku byaffe omutindo ku ebyo ebitundwa okufuna bakitunzi b'ebyo bye tutunda wamu n'abamu okubeera abaguzi b'ebyo bye tulima n'olwekyo twebaza ekitongole kya Hunger Project olwa enteekateeka ennungi gye kitukozeemu nga bannabutambala. Kasule Peter njalo kwata omuzindalo guno gwe kwa kati mwavuka gwe Kigozi Faizo ne Kasule Peter wate muli bavubuka ako kubano kati kino ndi kubavubuka kikyoyogera Kasule Peter ku bintu ebikoleddwa ebitundiddwa era abavubuka bikyusa bitya embeera zamwe ng'abavubuka. Peter Kasule neyanza nnyo mukulu Medi alwa enteekateeka ne programu eno. Okusookera ddala ebintu bingi byetwongerako omutindo ebivamu ebyo ebirimibwa okugeza tukola kaawa okuva mu mmwanyi ne tukola kaawa era ekika ekirala ekya okra nga ava mu bamiya, tukola cakes, tukola pancakes, tukola amandaazi, obuwunga tubongerako nabwo omutindo okuva mu kasooli, ekirala muwogo naye tumwongerako omutindo, waliwo ne katunkuma tumwongerako omutindo nga tumukuba mu powder. Binzikiza ennaku masuuliyite katunkuma byemmwe egamba binzikiza ennaku y'amakyalo ebyo kali mwamutera kuleva endala seri yaffe y'okumeketa eri abantu awo kale bamutadde ku mutindo egenda maaso Kasula obudde bwo. Entangawuzi naye ekubibwa mu powder okugyongera okuwangaala. Ebyo ebintu ebikoleddwa ebintu ebikoleddwa bwe bitundibwa bikyusa bitya embeera z'abavubuka. Kasula wenjagala kusokera ddala buli muntu akola alubirwa kufuna kasente. Weewaawo bwe tutunda ebintu bino tulinako amagoba ge tufuna ng'abavubuka. Amagoba gano gennyini tugakwata ne tugaza mu bizinensi zaffe zino nga twongera okusuubula oba okugula ebyo ebyetaago ebyokukola products zino. Ate oluvannyuma ne kituyamba n'okusigala mu katale nga tukyakola ki tukyaweereza abantu products zino. Ekyokulala nti wakati mu kubanga nga tutunda ebintu bino tumala ne tusevinga akasente kano ke tusevinga katuyambako okugaziya ensawo yaffe ng'abavubuka nekisobozesa n'abavubuka bannaffe abalala okwewola akasente ke kamu okwetuusaako ebyetaago eby'omu bulamu. Omuli okuweerera abaana ababayina, omuli eri abo abayina abawaka be balabirira, so nekibanga omuntu ensawo ebaamu akasente oba ejjamba. So tuyenza Kasule webale nnyo ddala ensonga zeezo mwena abakulu mwebale nnyo njagala coordinator ogalewo budde bwomwezi mbate. Neyanza nnyo Medi omwaganya guno gw'otuwadde. Nja kusooka okwebaza abatuwuliriza abawaddeyo obudde otuwuliriza nga tusoosootola ekiva mu Hunger Project awamu ne project yaffe ya Youth Agribusiness Academies Project. Then nja kwebaza bannange badde nabo mu studio, Mwami District Commercial Officer n'abavubuka bano okuwaayo obudde ne muyongera okuttaanya ensonga ezikwata ku project awamu n'enkolagana ennungi gye mubadde nayo ne Hunger Project. Nja kwebaza CBS Radio okutukyaza tuwa omwaganyo okulaba nga twongera okuttaanya ensonga, ate n'okwebaza ekitongole kya The Hunger Project ekitutaddemu ssente okulaba nga tujja ne twongera okusomesa eggwanga. Tweyama nti projects zonna eza Hunger Project tujja zituukiriza oziteeka mu nkola awamu n'okulaba nga tusitula omutindo gw'omuvubuka oyo ali eyo mu kyalo. Sitwagala aveeyo twagala ajje mu kibuga kunoonya bunoonya akatale naye ng'emirimu agikolera eyo. Tweyanza nnyo tweyanza nakyogamba Commerce Officer Sebo
neyanziza Sewunkulumedi line batadde bwamwe buweddeko njagala okutwala mukisa guno okubiriza abavubuka bonna abali eyo gye tuli mu bitundu byonna ebyenjawulo okwettanira enteekateeka za gavumenti naddala enkola ya parish development model okubanga bajjenyigiramu n'okubanga benyigira mu misomo egitegekebwa bannamikago bannaffe ng'ahanga project okusobola okubanga bongerwa okufuna ku magezi babangulwa okusobola okubanga babaako kye bayingiza mu nsawo zaabwe. Rebecca Sebo Maliza neyanzege nange nzikiriza okwebaza abatestesi oba omwanjuzi wa programu eno wamu ne management ya radio olw'okutukkiriza okubeerako wano mu programu eno olwaleero. Nebaza nnyo ekitongole kya The Hunger Project Uganda olw'enteekateeka ennungi zekisobodde okubunyisa eggwanga lino Uganda. Kkiriza na kano nkasembyeyo mukadde wange nga ndi ku mukutu guno ogw'amaanyi bwe guti nti yadde nno nga bino byonna weebiri naye bannabutambala munzikirize kano nkayiseewo bannakalamba Town Council ti omwana wammwe Kasozi Faizo nzijja kuba mmeeya w'e Kalamba Town Council insha Allah taala. Ojja kwesimbawo? Yesewo. Isaba akalulu naawe. Bakadde bange nsaba akalulu baganda bange mwenna bannabutambala bannakalamba Town Council bannamuluka gwa Kirokola mwenva omwana wammwe munonde lwa nsonga nti sobola abaddewo ate abadde tasobola baliza wamwe masulita. Okay, neyanziza nnyo Mukulu Medi ntwala omukisa guno okwebaza management ya CBS Radio olw'okutuwa omukisa guno okujja okwogerako eri abantu ate n'okwongera okusomesa abavubuka bannaffe ku nkola The Hunger Project. So mwebale nnyo mwebalire ddala. Tumira ku maama. Ntumirako ku maama wange omukyala Nakabugo Kevina we Namayumba. Tebera Nkima eyo. Si bazala nsereko Medi. Ereebo. Kikazi zino ziri mwenda ezakayita ku ssaawa 2 tuli mkutunulira ensinga bwetambula bannaffe batuwulidde engeri gy'okwataganyamu enjala kati ate tugenze butereevu ate ebiri mu ggwanga ensi ssemateeka atugamba mu myaka 5 tujja kubanga n'okulonda kwa bonna ku mitendera egitali gimu. Tuli mu kisanja ekisembayo eri abo abalondebwa mu byofuzi ate era nga akakiiko k'ebyokulonda katwali wano Haji Katajja tuwulira baatugamba dda tugenda kulonda nga 12 January awo okulonda abantu bateesedde okwewandiisa guno omwezi gwe tulimu 25-26 abagalo ba president bajja kuwaayo empapula bajja kubafuna batwala empapula zaabwe balaba bagwanidde ate October gwe mwezi ogujja 15-16 abagalo ba MP abo nabo baleete wanji 16-17 abo nabo basobole okubanga bawayo empapula za Uganda ekyusa obukulembeze ng'eyita mu kulonda. Kakati radio y'omulimu gwayo kusomesa abantu n'abakulu bwe nafunye twazinza nabo yetwabadde mu mikola egimu ne basomesa abantu bulungi nti mugisomesera abantu babeene. Abakulu bano bava mu Global Elections Observation Mission. Kati ebintu biri bisatu byolina okukwata: Global Elections Observation bye bazze wano n'ebitongole bingi bakwanjulira naye nga tugenda tunulira okulonda kwandibadde ffe ng'abantu tweyisa tutya. Ngenze Kampala Metropolitan Police nenzijjayo afande nemujja Lubega Patrick nemugamba poliisi mwina kukola ki wesigiragira n'ayogera nemwe wesigire bimwogera biki negwe jangu Lubega jangu otubuulire Lule jangu otubuulire poliisi ina kweyisa etya abantu ina kweyisa tutya kiki ekigenda mu maaso buno bwe tulimu tetukyadda mabega soze na ku 12 tugende mu kulonda. Poliisi nzije Lule Patrick ono CRO kigwayo regional officer community akwataganya ensonga z'abantu Lule njala kweba ku bantu Lubega Lule kweba kukiza kujja ate dengera mu electoral commission nkulu nampa omulamuzi nanga nti gena Haji Kato yajja kugusa ensonga ffe ng'ekitundu ky'ebyokulonda bwe tulina okutambuza ensonga. Naye kiri ekibiina kye bayita GOM kiyite Global mu buwanvu Election Observation Mission kyekyakulira enteekateeka eno yonna
nembaga ndi kale mujje mutubuulire era mukkirize Nyanjule CEO mukulu Abel Lubega atusoboka bwesebo buzeko tulizo abatuuliriza mwenna mbalamusizza nsanyuse nnyo okubeera ku 89.2 CBS Emanduso. Nsanyuse nnyo okubanga nzize wano okwogerako eri abatuuliriza ku bikwatagana n'ebyokulonda. Omuntu yandyeyisizza atya ng'okulonda kugenda kubeerawo mu kaseera akatali kawala. Ensonga eyo omuntu ndabye abantu bajja kwewanisa ne babakwata. Kwanze mane balule bano ebintu babikola batya semateeka agamba atya. Kale omuntu omwana omuto omukuba oluyina n'akuddiza naye nga amanyi tojja kulumwa. Kofe tulina radio. Abantu mujje mubabuulire tulaba baffe tulina ensobi omuyina ensobi. Ampuliriza oyo mukulu Abel Lubega owa Global Elections Observation Mission bano balondoola ebyokulonda tazeeka waliwo omukulu ate coordinator mukwanaganya Beka Olusimbi zawuze ko tuize simu. Maybe webale nnyo okumpa omukisa guno okwogerako eri abawuliza ba CBS na igwanga 89.2 FM. Amanya Beka Walusimbi nga bwogambye akwataganya ebyokulondoola okulonda mu Global Election Observation Missions. Global kitegeeza ki? Global mu njogera endala oyinza kiyita mu lufuutifuuti si universal o universe. Then bw'oba ozze mu lulimi lwaffe Oluganda Global kitegeeza amawanga gonna oba okwetooloola ensi yonna. Gata ku elections. Global elections. Okulondoola ebyokulonda mu nsi yonna. Za observation. Okulondoola ebyokulonda. Missions kwegamba kiringanga tuzze tulabye ne tukola report. That is a mission. Awo kitegeeza nti okulondoola ebyokulonda mu nsi yonna. Uganda eri mu nsi yonna. Yes. Haji Kato muzina ngukuwadde wegala kubokwata kwata kuno guwafana. Bamusiza abawuliza ba 89.2 FM twebaza omukisa guno ogutuweeredde okulabikako wano ku mpewo. Amanya Haji Sulaiman Kato okuva mu kakiiko k'ebyokulonda nga ndi senior election officer okuva mu kitongole ekisomesa abalonzi bikwatagana ku kulonda. Oyo ampuliza Haji Sulaiman Kato ya ali mu byakulonda. Abantu babiri mutambule n'okumanya mu byokwerinda nina Lule Patrick Afande tusa salamu yo. Amanya nze Superintendent of Police Lule Patrick nga nze nkwanaganya police n'omuntu wa bulijjo mu bendo lino erya Kampala Metropolitan ow'Amaserengeta era ntuula Nateete. Mbalamusizaako mwenna banafu abatuuliriza radio eno gaggadde era ndi musanyufu mukulu media okuba nti otuwadde omukisa okujja twogereko eri bannayuganda. Tusomesa abantu babeene eggwanga litambule. Lubega Abel tubuulire mwe baani mukola ki? Global Election Observation Missions GEOM tulondoola ebyokulonda okwetooloola ensi yonna nga ne Uganda mweri era bwe tulondoola tukola report. Tukola report tugitwala mu kakiiko k'ebyokulonda kubanga be bakama baffe mu dokati eyo ebyobwobululu. Era Global Election Observation Missions tetukoma ku ekyo kyokka, tulina okulaba nti tetutunula byakulonda byokka, tulina okulaba nti abantu bamanyi ki lwaki bandironze era balonda batya. Bwe tumala ekyo ne tugenda ku kaseera ako kennyini akaba katuuse nti kati eno yessaawa ey'okuba nti abalonzi bagenda balonde ne tutwala omukisa ne tulaba nti bye twabasomesa baabikwata era bakola ekyo kubanga ensi yaffe Uganda twagala mukana akalulu akajja tulabe emirembe kusingira ddala ekibiina kyaffe kyagala nnyo okulaba emirembe mu nsi Uganda nga tuli ambassadors of peace. Yensonga lwaki tuli muno mu studio okulaba nga tutuusa eddoboozi lyaffe eri abatuwuliriza
abantu mbasomesezaawo singa nze temwampise sandi bategedde ne wampise nembeerawo nenda nga bijja abantu baabe ne bajja baagala bimanya musomesa mutya abantu tusomesera nga tuyita ku radios era kati tutuuse kubanga namutajja ku CBS singa sibayise waliwo emitendera gye tuyitamu okutuuka okukkirizibwa okusomesa akakiiko k'ebyokulonda kalina kusooka tuwa lukusa era bwe kaamala otuwa olukusa twatandika era mu kutandika kwaffe tugenda mu radio ne tugenda ne mu communities ne twogera n'abalonzi. Omulimu gwabwe gwa kusomesa mu Mwami Abel Lubega kusomesa bantu tubasomesa ebikwatagana n'ebyokulonda n'okulondoola ne tubeera baakalabalaba ku lunaku olwo wabeerayo okulonda bwe tumala okulaba nga tukola lipooti ki kye tulabye ne tukola recommendations. Lipooti mugikoleraani? Tugikola nga tugiwa aba stakeholder baffe aba electoral commission kubanga be babeera abakulu mu nsonga eno era bwe tumala okubawa lipooti bagisoma neera ne tusanyuka nti bye tusinga okussa mu lipooti bembawadde okulonda okuddako kubanga okulonda tekukoma mukulu Medi okulonda olumala bwe bati mu 2021 bwe baamala okulonda 2021 yes bwe baamala okulonda ne batandikirawo okweteekerateekera kwa 2026 ekitegeeza mu myaka 5 babeera bayita mu reports eziweereddwayo kiki twandikyusizaamu nga basinzira ku reports zetwataddeyo sebo. Ampuliriza oyo CEO w'ekitongole kiri kyenkugambye linnya lya kizungu Global Election Observation Missions walusimbira dda kigeza kinyola abe beka tinze wuwo mukama wa agambye nti musomesa abantu eyo gye muyisa abantu bagamba ki buzibu buvaawo mu kulonda? Emirundi egisinga okulonda either abantu bayinza okujja mu bungi oba okujja mu butono. Ng'ekyo okujja mu butono tugambe kiva mu either obutamanya nti buli mulonzi buli gwali yawuliriza kikwatako. It's your responsibility, it's your right. Mulina okuvaayo mwenyigire mu kulonda. Gwawuliriza dembe lyo okuvaayo wenyigire mu kulonda. Oba oli mulema, oba oli mukyala, oba oli mukadde, oba oli muvubuka, buli omu kimukwatako okuvaayo okwenyigira mu kulonda. So abantu abamu lwaki Global Election Observation Missions yavuddeyo okusomesa nti bannange kikukwatako kikuvunaanyizibwako oveeyo olonde. Beka tunaddamu. Yes, sir. CEO Mboni Abel atugambye nti musomesa. Yes, sir. Bosomesa abaana bawanika emikono teacher mi kati musomeseza gwenga coordinator mukwanaganya. Yes. Beka Walusimbi. Yes, sir. Abantu biki ekibanyike nnyo bo abalonzi mude babagambye ekyo gye mubadde. Issue si yakuba nti balina ebibanyiga. Issue eri kuba nti abamu tebamanyi nti nno kibakwatako okulonda. Eyo nsonga emu. Tebamanyi nti kibakwatako. Yes. Abamu tebamanyi nti nno nze ng'omulonzi kwegamba kinkwatako okusalawo oyo gwe anankulembera omulonzi wange bwe mbasibuddeyo okumulonda then mba nfiiridde omukisa ogwo. Era abantu abavuddeyo okulonda gwe baagadde bwe mbanze sironze kwegamba bo bajja kuba batugambe bajaganya nga nze sikola ki kwegamba buvunaanyizibwa bwa bw'otolonda munno n'alonda ono gwalonze naawe abamukama aba mukulembezeewo naye ate gwe nga tewavaayo okusalawo kugeza kampa ekyokulabirako. Abalonzi bali babiri, abeesimbyewo bali babiri. Abeesimbyewo mulonzi oyeesimbyewo omwagamba ngenda kuzimba essomero, omulonzi owokubiri agamba ngenda kuzimba eddwaliro. Manyo ayeesimbyewo owokubiri agamba ngenda kuzimba eddwaliro. Kati abalonzi bano mulimu ayagala essomero,
mulimu ayagala eddwaliro. Gwayagala eddwaliro bw'otavaayo genda kulonda, oli n'alonda ayagala essomero lye n'ayitamu, then gujja kuba complaininga oba ojja kuba weemulugunya, naye ng'oli yavuddeyo n'akola ki, n'atwala obuvunaanyizibwa bwe okulonda oyo gwayagala. Gwe n'otolonda. Global elections esangibwa wetandika ddi? Ani agiwa ensimbi? Gavumenti sente zegiwa ezivaawa? Ekibuuzo ekyo Anita Mungo yaziyisa zivaawo zemukozesa. Speaker. CEO. Again, I'm also Abel. Neyanziza mukulu Medi. Oliko dinita bani mwade bitali bibye. Yes. Ekibiina kino. Omanyi bizibu nnyo sente zigenda zifuuka money ate muzibeera funds. Nige zonna sente. Kati mubini ebyo muzita funds. Funda yaani Lubegabe. Neyanza sebo. Funda yeffe kennyini twefandinga n'emikwano gyaffe, kubanga kubimu kubigendererwa byaffe lwaki yatandikibwa twayagala okulaba nga wabeerawo enkyukakyuka mu mbeera z'abantu. Singa obululu bubaawo abantu tebalina kwekalakaasa, singa obululu bubaawo abantu balina okuba n'emirembe, kubanga Uganda twagisangawo tugirimu tujja girekawo. Si wano ndi CEO mu organization naye ate nyina ne businesses endala zenkola ku busente obumu bwe tujjamu ne twefandinga ekibiina n'abamu betuli nabo. Nga mwina omutima omulungi bannange. Era abantu bonna abatuwuliriza kwewaayo egwe siye mumujagala tuteeke bloka kunyaffe Uganda. Okay. Biwaddeyo siyo n'okukubiriza abatuwuliriza abali eyo nti nawe kenyini oba oyagala okusaako ettaffaali tekikugana genda ku mukutu gwaffe ogwa website. Mwina website? Yes sebo. www.globalelectionobservationmissions.org. waliwo akapeesa ka donation bw'onyigaako details zijja. Beka mukolagana ne baani awalala ko wagambye mission observation muleka muli ba global wangambye kitegeeza nsi yonna bani mukolagana nabo abalala? Okusookera ddala tugambe nga mu Uganda bapatena beba electoral commission tukolagana ne electoral commission yonna we tuba tugenze okugamba okusaba okobservinga obululu. Ngamba nga nsi gyemwali mugenze tulondodde ebyokulonda Zimbabwe eddakiika ziri 27 ezakata ku ssaawa 2. Nyongera kwebaza tutunulidde ensi yaffe Uganda tulonda tubaze na ku 120. Abakulu bali wano batubuulire gwali eyadde eka oli mu motoka oddawo mweka odda Matuga oli odda Ntebe najodda oli waka otaddeko CBS. Abakulu ffe tuleeta abamanyi ensonga zitambula katuleesa abakulu batubuulire engeri gye batunulidde okuteekateeka kulina okutambula. Nabanjudde eddasa labadde mu lw'obudde kati ngenze wa Haji Kato Suleiman ono ali mu kitongole ky'ebyokulonda etunyonyodde ddala. Kato Haji muzana kukuwadde eggwanga nyalo libuulire roadmap y'okulonda eyimiriddewa oba oyinza okubuulira abatuulira kati kyekiriwo ensi emanyi eggwanga litambula litya kyekiriwo ekyandaba abantu bajja talina bisaanizo byandibadde batya agamba ebisaanyizo byabyesimbyewo ku mitendera egy'enjawulo byandibadde bitya ganda abantu bamugobye talina azira abantu bebangi babagobye tazira konzi yeti yamanya bigendererwa ne redio yabe yesomesa abantu Haji Suleiman Kato gwina omuzindaalo. Abawuliriza ba CBS FM olwaleero wakakiko k'ebyokulonda kali mu field otuyimiridde update butuyimiridde ekikulu ekitambula kya nominations kwe kusunsula ba candidate. Abantu bangi abegwanyiza naye butubanga electoral commission tena kusunsula oba tonafuka candidate oba aspirant. Tumaze okusunsula ku level ya district ne city balodi meya twamaze okutwamala okubasunsula wiki eyaggwa ne cities endala 10 ezireberwa Kampala ne district chairpersons ne ba councillors
bonna abagenda okufuga districts ezo baggwa wiiki eyaggwa. Wiiki eno okuva ku Mande okutuuka olwaleero tubadde ne nominations oba okusunsulamu abagenda okwesimbawo ku mutendero gwa city divisions ne municipal councils. Era okulonda okwo nga bwe ngambye okuva ku Mande jo ne leero kwawedde kwaggaddwawo. Kati ku mutendero gwa local government tusigazza level ya sub county, amagombolola oba town councils oba divisions mu municipalities. Ezo nno nominations zigenda kutandika nga 11 ndoza kwe kwosencha okutuuka nga 24 ebyancha kwosencha tugenda kutandika okusunsulamu abagenda okwesimba ku bwa ssentebe ne bakansila ku magombolola ne town councils ne municipal divisions. Oluvannyuma lw'ebyo mpozi tugenda kuba n'okusunsulamu abegwanyiza entebe ennene ey'obwa president wa Uganda. Ng'okwo nno kujja kubaawo nga 23 na 24 omwezi guno. Ampuliza demwao abagala kwesiba 23 abagala kwesiba kwa president bwa Uganda 23 na 24 September guno mwezi gutulimu bagenda okwewandiisa. Kiba kwewandiisa kujjayo mpapula bakita batya kuzza mpapula actually kusunsulibwamu kubanga waliwo okujjayo empapula abajjayo empapula zagibwayo ziva kachiko k'ebyokulonda ku plot 3 to 5 industry area 7th street industry area era abantu bangi abajjayo empapula bali mu bibiri actually okujjayo empapula kukyali open medi boba wegwanyiza entebe eyo nawe osobola okugenda n'ojjayo president waludo nzija mubaddekiye eya Uganda oli mutemu bwotyo osobola okujja n'ojjayo empapula naye kati ekiriwo okujjayo kwa bwereere kasitwa tukakasa nti oli mulonzi wewandiisa ng'omulonzi ebisaanyizo ebisigadde tujja kubiceekinga luvannyuma kubitunula mu luvannyuma. So kati saawa eno abapresident bajjayo ddi empapula bazijjayo kati bazizza babadde bakuŋŋaanya emikono n'ebisaanyizo ebirala ebyetaagisa. Kati okuva nejjo ku Mande nga 8 batandise okuzza empapula era abakazi abalinga mu 5 ndowooza. So empapula ezo zirimu olw'ebisaanyizo ebingi bitugenda okwogerako omuli emikono 10 okuva mu districts wakiri 98 ku districts za Uganda kubeteka ligamba 2/3 ku districts za Uganda districts 16 kati bokuba calculators alibadde 97 n'obugwamu ne rounding off ku 98. So omuntu alina okumyawo emikono egy'abalonzi 10 okuva mu districts 98 era bebantu lwenda mukina kenda lunana ngabona musanyigiddeko kyekitono ky'abalina okuzza. Kati muzikebera siginicha saawa eno gwe mulimu gwe tuliko tuli mu muzimanya mutya ekikakafu siginicha ya made in Sereko tuyinza obutakakasa nti ya made oba bagigizeemu ne twagala kakasa nti ddala mulonzi ono yamuwagidde mulonzi ekyo mukimanya mutya register tugirina tulina computer zaffe mwe tuteeke ennamba z'abaana ababawagidde bonna ne tukakasa nti ono emikono giweze gy'oli kasita tuteekamu amannya go n'ebirala byonna ate ne online nawe osobola okwekyekinga n'okakasa nti oli mulonzi. Kati naabo abagala obwa president bajja kuza empapula nga bwe tugambye bajja kukomawo ku electoral commission egenda kuzimba headquarters zaayo we tuli mu kibanja kipangise ku 7th street wabula tugenda kudda Lubowa Lweza kuli ekigo we tuzimbe ekitebe era awo bagenda okubeera National Nomination Center. Awo abagenda okwesimbawo bonna we bajja okujja ku nnaku ezo bajja kutambula okusinza ku guidelines police zeena issuing a traffic eti mutambula bwe muti ne bwe muti okutuukawo era abanaatuukawo bagina kubeera nti bali accredited abesimbyewo bajja kuba already tubamanyi tubawe tags ezibalaga nti ddala beesimbyewo n'abawerekerako nga tubayise n'abagenya abalira commission begenda okuyita ku mukolo ogwo babeerewo ng'abajulizi nga 23 na 24 Lweza. Pozi omutendero ogusembayo gwa parliament gwa kunominatingibwa mu October be basembayo nga 15 ne 16 kakodo ki akali awo
akakodyo sikamanye president bamusisa ne bamusembeza eno nosala aswiri ate kasubu itunaba oba tosadde aswiri wabula oba osadde sunna twasoseza sunna president yetaga okutambula mu districts nyingi nga bwoziraba 16 yetaga obudde bwa campaign buneneko tusooka ye afuna obudde obunamutambuza okumalayo eggwanga so nga te MP ayina constituency ezimu wano tuli mu Lubaga South omuntu yetaaga ennaku 2 billion ndowooza okumalayo Lubaga bwabo abagimazi so president yetaaga ennaku nyingi ba candidate aba parliament bavudde basembayo babe nti bakampainingira ennaku ezo zijja kuba zimamala bulungi bisaanizo kiawo ebisaanyizo ku bwa president ekisookera ddala ekikomo ku myaka lyavaawo kasi omuntu aba nti mukulu yeewandisa wa 18 nga 18 egyo yasoma natuka ne mu senior 6 ekiyinza obutaba kyangu nga yeewandisa ng'omulonzi tukakasa nti Munnayuganda mukibanyira ku kyekyo tuprovingira ku mpapula zitumusaba okuleta naye okwewandisa kuno twetaaga national ID okuba tulina endagamuntu mumanya mutente no Munnayuganda endagamuntu eno obuyinza obukakasa Munnayuganda bulina ekitongole kya National Identification Registration Authority NIRA kyekibagamba mmwe kasa kibanga kya Electoral Commission NIRA yekuga nti ono Munnayuganda NIRA kasekoona muntu medi Munnayuganda Electoral Commission eganti weewaawo temubuuza bajjajjabe sife tetubuuza ebyo tebiriimu bya NIRA kale ebyo ebisaanyizo ebikulu ebyo babyetaaga okuba nti omuntu oli mulonzi yes ng'oli mulonzi nga wasomako n'ofuna ebbaluwa eya A-level oba ekyenkanankana ne A-level osobola okufuna equivalence yaayo ojja ne weesimbawo mpozi olina okusasula omutemwa gwa $2,000,000 okubeera nominated non-refundable era ffe tetuzikwatako ezo zigenda mu ggwanika zigenda mu revenue wetonda ki lulendo bato mumaze mukwata bawe wadeko obujulizi nze mbuzabuuza nti ziragawo zirifundable zirizibwa oba nedda bano abantu abangi mukibakuteko abaagala okulembera eggwanga mukiwulira mutya mmwe nga Electoral Commission kato ekisooka abantu ddembe lya buli muntu okuba nti yeegwanyiza naye abamu tulabye nti balinga entebe abaagala okugiyisaamu amaaso nga bakifudde ekintu kya kukola content muli mu social media omuntu ayagala kukola bintu kufuna following ayatiikirire abamu kyekibalese abamu bagaa nti erinnya beri kulema okukola mu bulungi kale likole mu ngeri yonna kati entebe ne bagifuula nti eri awo yakusaagirako busaazi okulonda kwaddi okulonda olunaku lwennyini akakiiko kalina kuta oluvannyuma lwa nominations kalangirira eri eggwanga naye luli wakati w'ennaku z'omwezi 12 January ne 9 February waliwo embeera ssemateeka waffe walagira nga ensi tuba tetulina president tugenda mu kulonda olwani abaakulembera ekikakafu kiri nti ssemateeka ta-envisaging nga mbeera yonna nga tewali president tukakasa before elections waliwo president during elections waliwo president ne after elections kubanga ekisanja kiggwako mu May tugenda mugenda mu kulonda nga waliwo president aliko kyekikakafu amateeka gaffe bwe gatyo bwe gali before during and after elections waliwo sitting president katako kawaayiro babyo bibyo amateeka bwe gatyo bwe gali sebo afandisi ku muzindalo ngende ku police ampulizo oyo abadde Haji Kato Suleiman alimbya kulonda akati ku byokwerinda nasobola okufuna Lule Patrick ono waffe wennateete nga jangu tusomesa abantu eggwanga lyagala kumanya poliisi erina nga poliisi y'omulimu gwayo guli ki mu mbeera erina kweyisa etya mu biseera by'okulonda wali kaseera tubibaddemu ono myaka 40 tulonda byebimu same story naye kati gwe engeri gyenkufunye nalinanya wesigire nambula kozi kanoonye gwe Patrick
erina kuyisa ete poliisi webale nnyo mubiseera byokulonda. Actually ekiseera kino ekyokulonda ekitongole ekyenkizo kyekitongole ky'akakiiko k'ebyokulonda naye nga kikola omulimu gwakyo kirina ebitongole ebirala byekirina okutambula nabyo nga ekimu ku kitongole ye Uganda Police ate nga yankizo nnyo okulaba nti process eno etambula bulungi tugiyitamu nga tetunaba kulonda mu biseera binnyini ebyokulonda nenga tumaze okulonda. Kyenjagala okutegeeza bannayuganda nti ffe nga police twatandika dda era ffe process eya pre-election abamu mutandise mugenda kali mutandika okulaba nti oba omuliro gutandika okubugumi okuvaayo naye nga police twatandika dda era n'okwetegeka n'okubanga process tugirimu. Kati tugenze bugenzi mu kiseera oba tugenda kutandika ekiseera ekya campaign ate nga wano emirundi egisinga we tutera okufunira obutakkaanya na bannayuganda abamu nga tukola emirimu gyaffe naye kyenjagala okutegeeza abatuwuliriza nti poliisi tebaga mateeka. Poliisi tukwatisa amateeka agawedde okuba nga tubaga nga gabagiddwa era bw'osanga omusirikale yenna katugambe nga tutandise ebiseera bino ebyokulonda n'olaba nga kyakugamba tekiri mu mateeka ekyo toyina kikola. Nze nkimanya ddi osobola okutegeera kakati okugeza osobola okutegeera kati okugeza tugenda kuba emirundi mingi tugayidinga oba tulambika nti oba mu ngeri y'okutambulamu ne tugamba oba mukulu togenda kukozesa kifo kino naye tubaye tusaba tukulambika oyite sayidi eno kakati toteekawo ate kusika muguwa kubanga tubadde tukikoze nti twekubiira abantu abamu bakitegeera bubi ate yeni malowooza ate tetukikola mu kwekubiira tukikola nga tulambika okulaba nti tetwafunibwawo obuzibu kubanga nkugambye nti ffe tuba twamaze dda okutunula maaso era process eno tekitugwako bugwi. Process eno tuba twamaze dda ogipulaningira so tukugamba gwe eyesimbyewo yenna nti kwatagana ne poliisi olabe nti ogigondeza tulabe nti tewabeerawo bumenyi bw'amateeka nakutabangula ggwanga. Emirundi egisinga okulonda kuno kwa kiseera era ogenda okukiraba nti mu myezi nga 6 okuva tekigenda tekyawera nakuwera tugenda kuba tumaze naye ojja kwesa nti singa oleetawo okusika omuguwa ne bakugyamu eriiso oba oli muno ne bamutemako omukono ojja kuba ofunye permanent injury. So tugamba ki tubeere bakakamu naddala abeesimbyewo mulimu gwo okulaba nti otegeeza abantu bo emirundi egisinga ffe bwe tuddayo eyo nga tukola assessment oba nga wabaddewo katugamba omuvuyo tuddayo ne tutuula ne tukebera ne tugamba omuvuyo guno guba gwavudde kuki. Omuntu omukulu ow'enkizo yego wennyini candidate kubanga ffe nga poliisi tujja kujja tukuwabule nti candidate fulani tubadde tusaba tukwatagane we tuti tusobole okubanga embeera ekola kasita gwe wakana afande Patrick semateeka simulinaano abaani amwe ono anoonya akalulu ayagala okujja okukola kampeyini awantu kyatugaze ayina bategeezaako oba abasaba lukusa. Tatusaba lukusa era tekiri nti oyina kusaba poliisi olukusa naye oyina poliisi ogitegeezaako enteekateekayo n'otuula nayo n'ogiga nti munnange ngenda kukola kye bayita oba procession nga kati ngenda kuva Nateete ngenda genda mu Kampala wakati ku State Square bwe tutegeezaako ne tukubaganya ebirowoozo tugaa naye nno mukulu ng'ekkubo lino lye tugenda okukozesa liri oba under construction tubale tugamba batuyite ku Northern Bypass twetooloole osobole okujja mu mirembe kubanga oba wano ojja kuleetawo traffic olwo tukubaganya ebirowoozo era naffe tutere nnyo n'abantu baffe bano abeesimbyewo n'okubaga tisinga obuzibu bunaabeerawo onakkiriza ggwe ne kikuvunaanyizibwako naye abamu abasinga abayagala nnyo banafuzi bagamba eteeka tugamba kubategeezako butategeeza sikubasaba lukusa ogenda kulanga epande babigyewo ebizinzalo bagiwambye kozi poliisi efa kino ensi samateeka agamba ki ku poliisi n'abantu kututegeezaako si kutusaba lukusa era bategeezaako muzimu kyeki inform
so si requestinga permission si request of the inform tegezaako abakuuma ddembe naye ne kijja nti mu kututegezaako tulina okukolaganira wamu okulaba nti tewajjaawo obumenyi bw'amateeka kyekiri kyenkugambye nti ffe tuba twakoze dda intelligence oba oli awo gwe gy'oyinza okuba ntomanyi ne tugaa nti kino ekifo kino ky'oyagala akatale k'oyagala okukubamu campaign gwe olaba nti kale olina obuwagizi obw'amaanyi tusobola okubawo campaign naye tukubeewo ku ssaawa oba nga 8 kubanga ku makya abantu baba bangi wabaawo pressure oba ontegeera ekyo kye kirema abantu abasinga okukwatagana naddala abeesimbyewo yayagala awakanye ateekewo embeera nti poliisi egaanye eŋŋaanye okola kino bamulemedde okukwatagana tulabira obuzibu obwo kyobola abantu tufuna obuzibu obwo waliwo kinalabye nno nga kitemu kyamukomera kyasabye sente okweteekera okulonda oŋŋambe emu omuvunaanyizibwa kati kule poli prison yani mpozi oli byabashayija nesabye sente mu parliament zabyakulonda mugenda kusiba abantu mukwata mumuweereza nedda mukulu Medi yasabye sente nga ndaba bwendi kituufu zino ono kati bano babule bajja kukwata baweereza munnaabwe eri kanzije tukomyewo dakika zino budde bugenzi abakulu musonyiwe odde bugenzi naye njala kwebaza najjo osinzira okuwuliriza tulina abakulu abannaffe twabebaza ba global elections observation missions bawomayo omutwe okulaba nga tumanye ensonga zino zitambula osobola okufuna CEO omukulu Abel Mboni ate ne Beka Olusimbi ono coordinator nengenda ku police nenfunayo afande ole Patrick ono wawafa KMP Kampala South ali ono natete byokulonda ate nenzije mukulu Haji Kato Suleiman atwada update bulungi oyo tutuuse na kibigenda maaso oyagala kusoma academic register wa Uganda Technology and Management aita mtimusomo kusoma kwa September kwatandise dda wa university bagiyita UTAM Uganda Technology and Management mujimesoma amasomo nga mu humanities amasomo mu technology social sciences nebira bingi ate balina omukisa amuli amalungi bafunye kale osobola okusomesa bachelors of laws awezo osobola okusomera online awaka oba ku weekend kyali website yabwe www.utam.ac.ug oba ku essimu 0750 599 musambusatu mukago ba 0770 884 3 UTAM ina campus ya Bugolobi ne Kungu. Chapa Enterprises batukoze bulungi obutali bwa bulijjo batudde sabuni ayoza ayitibwa Jama, sabuni anaaba ayitibwa Lanzo, sabuni ayoza engoye watukuze engoye mwezi mu ngalo ayina akawobo taggwerera Jama sabuni mulungi ddala si wa kunoonya ali matuliro gokka tufone sabuni anaaba ayitibwa Lanzo alimu obuwo bw'enjawulo sabuni wa Jama anaaba gaweta Jama washing bar ate n'anaaba ayitibwa Lanzo bathing soap asanga maduka gonna ne mu supermarkets gende jangu Kampala mu Kikuubo Rafik Building eduka number 3 ojja kusanga Chapa Enterprises batone Prestige Margin oli ajudde ebirungo abana amada mu masomero bakuli Prestige on Mutesa One University University ya Kasooli ya Mutesa wakiri mu Kabaka kati University ya Kabaka itabayizi baatandika okusoma bakyalinawo obufo bitono ddala so okusoma buli lunaku ku weekend ba online basoma amasomo ga civil engineering, electrical engineering, tourism, hospitality and management n'amasomo amalala mangi. Campus ziri bbiri emu eri Kirumba Masaka endala eri waffe eno Mengo. Kubira academic registrar wa Mutesa One Royal University ku simu namba 0752 65 9392 afande nkomye lule wino muzindalo sebo kyembadde ngezaako okunyonyola abantu basabye send parliament nizibawa kituufu konzate prison ziyita mbyo kulonda era prisons si kitongole kyokka ekisabye sente mbiseera bino kujja kuba kungi kuno naye kyenjagala okutegeeza nti tekisabye sente nti kigenda kusiba abantu olw'ensonga zakuyambako okulaba nti batuukiriza emirimu gyabwe bulungi mu kiseera kino ate oyinza okuba saagala nnyo okwogera nnyo kitongole kya poliisi kisole kya prisons naye kyenjagala okutegeeza nti
enkwata y'amateeka tegaliko nti kiri straight kabe nti nze ng'omupoliisi sisobola kujja nga tonaba kuzza musango nenkukwata nenkutwala butwazi nenkukunguza nenkusuula mu prison tulina process eyo kati ojja kwesanga nti process eyo gye tuyitamu era omuntu bw'oba tolina musango ekisookera ddala olina okusooka okuzza omusango katonda agenda kukwatibwa mu serikali kale nja kunoonya Frank ambuulire sente basabiza kidde kikazi zino ziri mwenda zivudde butugenzeeko nkomyewo bannafe aba global kangende CEO eggwanga lyagala kumanya ensi zemukozaganyeko nazo era kiki bakaba obusembayo bani bagala okukwatiza era kino kijja kubeera kya munno Walusimbi Beka mwenga aba global mwembi mulasimanya neyasooka ku kalulu kano ketugendamu omulimu guli kyomukulu mu kalulu poliisi ogiwulidde electoral commission ogiwulidde mwemwe guli kinga global CEO neyanza nnyo omukulu Medi ensi zetukolagana nazo era zetugenzeemu ne tobuzaavinga Rwanda twaliyo UK twaliyo era batwacreditinga Maldives twaliyo wane Uganda wetuli era ne Tanzania tugenda kubeerayo omwezi ogujja so tugezaako okulaba nti bwe tugenda mu nsi endala tuyigayo kakike tusobola naffe okusa report ne tukasubmitting eri electoral commission ketwewozeeko eri tube tukaleeta wano namwe ne mukongera mu kyemukola kasobola okuyambako polisi yebungereze kuba abantu nga yagundi n'ejimu kati byonna bye tuba tuleese tugezaako okulaba nti kubanga electoral commission stakeholder tuli wamu nabo kiba nabo bwe tutuula ne tulaba nti okay era report ezimu tuzigabana mabone nakubadde sibe bagenzeeyo naye ffe tugenzeeyo kubanga tuli ba stakeholder ne tubawa ne basomamu ne kibanga kibayamba era ebimu ogambye emigaso gyaffe mu kaseera kano mugenda mukola ki mu kaseera kano kennyini tugezaako okumanyisa abalonzi bategeere nti bwemba ndi mulonzi omuntu sirina muguza kalulu kange kubanga okutunda akalulu ogwo musango sijja kujja omuntu ajja ngambe nti nkuwa 5 oba kakiro k'omunnyo ompa akalulu era netongera okubamanyisa nti akalulu ko your vote counts akalulu ko kabala era kamugaso okay era netugezaako okumanyisa aba kino kyennyini nti amaanyi go gali mu kalulu tuyenza Walusimbi sebo pozi kaliseyo okukubira tugambe ng'aba ambassadors of peace oba ababaka b'emirembe aba Global Election Observation Missions omulango omukulu oba omunene ogwaffe bwe abalonzi tukuume emirembe abalonzi twagale ensi yaffe bw'omala okulonda abakakiiko always bawa guidelines oyinza okubeerawo oyinza kugamba tetwekalakaasa twagale ensi yaffe obutabanguko tebulina kyebutugattako okujjako okutuzza emabega obuyambi mwagalayo obuyambi siyo obuyambi tubwetaagira ddala mukulu Medi mwagala bakwatizaako yesebo yensonga lwaki nkuwadde omukutu guli nabula basobola okutuuka eri ofiisi zaffe ne batutuukirira nti tusobola bakwasako kubanga omulimu gwe mukola mulungi ogw'okumanyisa ensi nti ensi yaffe Uganda tulina okujagala bw'oba oyagala ensi yo tosobola mwenga aba observers yakiise bulungi observers ate bakira kyotya Global Election Observation Mission yes bino bimulabe Uganda nawala gyebiri era nga mu nsi ki okulonda buli nsi eyina obuzibu bwayo si buli kimu kuba fe abantu entegeera yaffe buli omu ayina engeri gy'ategeeramu okusinziira waali n'okusinziira engeri gy'ayagalamu ensi ye okay Hello wana Medi Sereko Sebuliba solo mujebale tugezaako yamina kimujja kwekwasa bina tulwanye banna radio ene netwebaza temuyina kimujja kwekwasa omulimu gwakola gwatendo nnyo
naye engeri gye leediyo ya Ssaabasajja Kabaka n'abakulu abo wadde bagambye banoonye ettooke ery'okubateeka simu bambi ng'olabye hali muli ekimu halo Sebuliba webale kuweereza Medi nze Bugembe ekitayitwako Kaalwanga Gomba Menda Media Callers Association nze nno ekibuzo ekyange kigenze eri afande baafande tero balaba mu kalulu nga bakambwe nnyo ebitagambika ku bantu abali ku ludda oluwabula gavumenti ya kuno nga bakuba okufiirawo bufiizi so abe NRM akavuyo katera okubeerawo mu biseera eby'okusunsula abafulagabera ba NRM ne lwaki aba opposition bo bakuba bubi nnyo nga bateekawo embeera ebalemesa luleka akuddemu afande Patrick hello obukambwe webale kuweereza ssebo mwebatuuliza bannaffe Senyondo Robert Muvako ndiraka ije tuli enfuufu n'amazzi amakyafu ssebo abakulu mbalamusizza njagala kubabuuza ekibuuzo kyange kiri kimu kiri mu mateeka era oba temubiwulira buwulizi nti omuntu n'agenda okwewandiisa n'aba nga avaayo ne bamutegula ne bamutwala nga n'abamututte nga bali mu ngoye z'amagye naye nga tebamututte ku poliisi abantu abo mugenda bakola mutya yanziza nnyo Senyondo hello mukiyita irigaresi ekyo mukiyita mutyalule okay hello Sebuliba anji Bantamenja umalu lwa polisi nga kumanyirule irwe aligaje kumanya zo mudumizi w'amagye bugolobi mama wange misaja kinita kabanda kabada kyatumbwa neka akati tulenkula musiza sewo eni wofe bugolobi ngasibala musomesa abantu babasomesa nesimulaba mama kanje tweyanze gabuuza okusomesa ekyo kyammwe walusimbi ne abi hello kaba abakulu nebaza abakulu abali mu studio naye nja kubuuza abakulu abo nazo bakyuya bo balaba okulonda mu Uganda kutalina amakulu wadde bali ku mulimu nga waliwo ensi esawa zino eziri mu kulonda kati nga kukola kwa mwaka gujja nga kuli mu vibe bantu kukwetaaya kubakuŋŋaana njukunju bonya kalulu ekyo ngambye abakulu abo simanti omulimu gwomuliko gwabayinga obuzito lwa nsonga Pulezidenti Museveni abalonda ate entere yakyajagala egafuga endyakaana buli lutu gwemulangirira awangudde tabakuba kubiri maama bibakyo wadde maama abantu banjagala nesimbawo bekaseragaze zikubalangirira abantu tubasanyufu ku nsonga eyo tweyanziza lubakyoyo katusembyeyo gwesibo hello simweganye olina kyoddamu kato haji ku lwa electoral commission olina koddamu katona olwakasooka kutteko akaluba kyoya omuzino ngutaddeko se agamba nti abuuza okulonda kukyalimu amakulu era nkakasa nti ne luba kyoya yennyini alonda kujjako kugamba nti omuntu bwafuna frustration ku ntebe emu ate n'akyagala akibunye entebe endala nayo kakasa nti alina MP gwe yalonda olusinga n'okuyitamu yayitamu alina LC5 oba meya oba kansela oba LC1 okulonda tukuyinza butama n'amakulu kuba lwataba kulonda kitegeeza oba violence oba ntalo kitegeeza nti wamaanyi yagenda okukola ki Sulaiman Katolaki ebyokulonda ebyerubaga birwawo ebya atoke n'ebituuka results ezerubaga zirwawo zekenda kapiripiti nizituuka kakati ekimu ku dynamics erinanye electoral commission Kampala erinanye electoral commission ne Kampala erina abalonzi bangi nnyo n'ebifo ebironderwamu bingi nnyo okusinga akokoro gy'ogamba akokoro osobola okusanga district nga district namba erina polling station 9 nga Kampala district erina 1,000 mukise dynamics ezo tesobola afande sembyayo kulwa byokwerinda Nkyajagala okubiriza abantu baffe naddala abeesimbyewo nti tukwatagane wamu n'ab'ebitongole ebyokwerinda ate tukome ku bantu baffe abawagizi baffe tulabe nti tetuteekawo kabuvuyo mu polisi ekwatagana
ebyokola mbija wa electoral commission era yabalagira waliwo gwe bayita returning officer ku buli district bwe bamala okwatagana none yesimbyewo fe ne batuwa ne batuga nti eno ye harmonized program fe police mutekese mu nkola fe era tetusalawo ku bwaje balina kugenda na returning officer buli district yemuyina gwe bakulina okwatagana zentamani officer wa police nesana kifone kya president kitegeza ekifisi wa police Fountain of Honor abeera kipande ky'ebyokulonda ekyokulonda ku office ebira mu office ngo bikitimbi ebipande shati ya president aliko mu uniform nga police teyina kubaako side mu bintu bino ebyokulonda naye omuntu bw'aba ataddewo kwakasacha akoleke olusibikala omusajja kamuleke olusibikala sebo bwana Medi toyanza nnyo toyanzeege okutuwa omukisa guno okujja okutegeeza bannayuganda nti temutubulije musangibwa neze nabulabye eri ku nikani waggulu awe nalabye ofisi yammwe ofisi zaffe tusangibwa Katale Seguku Road just tuliraanye Seguku Light High College awo wali ofisi zaffe just one word neyanza nnyo mukulu Medi nze omulango gwange mpazi n'okuddamu Meja Umalo abuuzizza nti ebugulobi tetunnatuuka era tujja ne kakati nga bwa tuninze CBS ali mu kuyiga